kwala ng'omusango gw'okutta omuntu. Ekibonezo kyagwo kyakuteekebwa kalabba oba kyakuttibwa. Omuntu oyo wawozesebwa mu kkooti enkulu gye tuyita High Court n'emusingisa omusango. Muntu oyo ayina eddembe okujulira mu kkooti ejulirwamu oba gye tuyita Court of Appeal. Ayina eddembe okujulirwa mu Court of Appeal. Era singa Court of Appeal oba kkooti ejulirwamu nayo ekkiriziganya ne kkooti eyamuwozesa High Court nti ddala omusango gwe gwamusinga oba gumusinga era neekakasa n'ekibonerezo ekyo ekyamuweebwa ekyokuttibwa oba ekyokuteekebwa kalabba, omuntu oyo era ayina eddembe okujulira mu kkooti esembayo ejulibwamu gye tuba tuyita Supreme Court.